What makes most business to corrupt in Uganda? Ekisooka, poor management. Kubeera bintu nga tubimanaginga bulungi. Ebiseera ebisinga omuntu bw'oba otandika business ofaayo. Naye bituuka wakati kati n'oggyamu amaanyi. Eyali azuuka ssaawa 12 ng'oggulawo n'oba nga tokyaggulawo. Eyali akola records n'oba nga tokyakola records. Eyali abala emmaali ng'eyingira n'oba nga tokyafaayo. Abakozi n'olemu ba managing obulungi nga tokyafaayo oba bakozi oba tebakoze. So poor management ereetera ddala business okugwa. Ekyokubiri, lack of customer care. Customer care eno kantu kalinga akatini naye kigambo kinene nnyo mu business. Buli woyisa obulungi ba customer. Customer oyo gw'oyisizza obulungi ajja kudda. Naye buli woyisa obubi customer, customer tajja kudda. Customer care etandikira ku lulimi. Engeri gy'oyogeramu ne ba customer, gy'obakwatamu, gy'obasembezaamu. Customer care nejja mu bintu by'otunda. Customer n'oba ng'omuguza ekintu ky'olaba ekirungi. Abantu abamu mu business tutimba ebintu mu ebintu nga otimba ebintu nga birungi ku display. Customer n'asiima ekintu ng'ate mu sefu oyinayo ekifu wansi. N'obanga mu parking era n'omupakingira ekifu ekituufu n'okyalabye kungulu n'obanga si ky'omupakingidde. Ate customer ayinza okujja n'akugula ekintu okugeza nti aguze ekyajja. N'atuuka ewaka kyajja n'egaana okukyajinga. Bw'akomawo, bw'ogaana omukyusizaamu kitegeeza okasitoma batajja kudda. Naye ate bw'omukwata obulungi n'omugamba, oh bambi sorry, kankyusizeemu nkuweene endala kyajja. Bw'agituwala, kitegeeza omulundi omulala bw'anaaba ayagala okugula ajja kudda. Naye buli w'omuyisa obubi abatajja kudda. Budda ku sayidi ey'abantu abatunda abakola ebintu online. Abalanga ebintu online. Customer oyo buli wabeera gamba ekintu muwulirize, mukwate bulungi. Kubanga customer w'atali gwe business yo tesobola kutambula. Buli w'oba ne ba customer bangi kitegeeza ogenda kufunamu. Naye ate buli w'obakwata obubi kitegeeza bagenda kudduka. Eyandikuguzeeko takugulaako. Agamba munne oyagala ki? Oyagala gula gundi gundi omugulaako talina customer care ne bw'ogula ekintu n'ekifenkera tasobola kukyusizaamu. So customer care bye bimu ku bintu ebisobola okusuulira ddala business completely neba nga tekyasobola kuddamu kuyimuka. Ekyokusatu, lack of good advertisement system. Omulembe ennaku zino tuli kugwa .com. Business teyetaaga kugulawo n'ogulawo n'ogamba kantule wano nina ba customer. Olina okuteekamu effort y'okulanga. Nabagambako dda wano nti okulanga business kitandikira ku gwe omuntu. Ng'otandikira mu banneighbors bo, ng'ogenda mikwano gyo, obbizi, WhatsApp groups z'olimu, Facebook page yo, Instagram yo, YouTube yo, by'olina. Buli w'olanga ofunamu ekyamaanyi. Ate obutalanga business n'ogirekawo n'ogamba nze ngitadde wano ajja yajja kijja kugireetera okugwa. So faayo nnyo okulaba ng'ofuna advertisement ennungi business yo ereme okugwa. Ekyokuna, okugatta business. Buli w'ogatta ne muntu business kyangu nnyo business eyo okugwa kubanga buli muntu aba agisuubiramu kyanjawulo. Oyinza okugatta n'omuntu business naye nga bunaku ayagala jjemu naye ate nga business mwaka gitandika tennaba kukula. Otandika n'omuntu business ye ng'ali ku plani ndala ayagala byakufunirawo mangu tayagala byakubeera patient. Otandika n'omuntu business ne mutuuka okuteesa ng'ono ayagala kirala n'ono ayagala kirala. Ono ayagala kusuubula China, ono ayagala kusuubula Japan, ono ayagala kuleeta bye Dubai, ono ayagala kuleeta bye Take. Ne mubeera nga mulina endowooza ez'enjawulo. So okugatta business nakyo kisobola okuleetera business yo okugwa. Muyinza okukola business n'ogagwekeerayo ku makya nze nja kujja ku ssaawa nnya gwagambye okeera n'atakeera bakasitoma ne babayitako. N'ekirala obuzibu bwe bujjira mu kugatta business, osobola kugatta n'omuntu ng'akozesa ebintu by'amalogo ate nga gwe tobikoleramu oli mwana wa Katonda.
naletanga amaloga go negazikitiza dela business atenga go saba Katonda jukira Katonda takolera wali kizikiza Katonda navaawo business negwa nemufira ddala. So okugatta business kyegendereze before nga tonaba kugatta na muntu business soka wetegereze ani go gatta naye ekyokutaano okutunda ebibbe buli woyingiza mu business yo ebintu ebibbe business yo erijja kugwa jukira olijja kibye wachibieko asigade akaba maziga amaziga goninga kulukutira ku business yo no bulava customer no tulao ebintu nebifira dala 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 echo mukaga obutesigwa mu business nobera mu business nenga toli mwesigwa tosasula bakozi bolete mali abantu tobasasula tosasula misolo ja government oyinza okubera nabakozi nabonga nabo sibesigwa Bwa kwa tasente zewe bazi bwa bazi tuwala. Oino kumekinga shuwa business yu joko zete wekuba kuonja ulo. Buli wekuba kenja ulo. E business obo jiretero kugwa. Obutesi kwa mubantu posubula kemali. Buli business yu webera kezigali omuntu tojisubira okuva mu kifo. E yebere genze. So obo kola business bera muntu mwesigwa. Business yu eleme okugwa wansi. Echirala obutasasula. Obutasasula na chochi chigendera mu butesigwa nobera wanga tosasula bakozi tosasula land road tosasula bantu obutasasula kiretera daladala business okugwa bobera nabakozi nante basasula abo bamazo kubba bakumaze batandiko kwiya batandiko kweyiza ngeri kije bakufunamu kusobola kubezaawo obulamu making a sure anti business yo osasula bills zona esobole obutagwa ekirala okweralikirira kweralikirira kuletera business okugwa buli woyingiza okweralikirira mu business obato kyasobola jiplaningira kitegeeza okweralikirira kwogenda okubanga olowooza ako ng'oteeka ku mutwe nga kwe kukutawanya business nga tosobola kugiplaningira nga tonaba kutandika business soka weteeketeeke bulungi soka olowooze ku biki ebiyinza ogisuula obyewale ofokasinga ennyo ku bintu ebisobola okugiyimirizaawo Ebyo byebimu ku bitonotono ebisobola okuleetera business yo okugwa so we checking ngeri gy'obadde otambuza mu business yo olabe obadde totambula bulungi otereze business esobole okutambula bulungi nze Mariam Nakauchi nkujikiza Matnak Express Service Company Limited wali e Kakoge na Kasongola District ku Batusa Road bano tusimbe mwanyi ebitooke kalitunsi ne kasoli tulunde embuzi eza boa savana ne loko okuva ku mbuzi emu kutuuka ku mbuzi zoyagala era tukolera ku kasente akatono ddala bw'oba oyagala kutandikawo faamu eyiyo ku bubwa tusobola okuyambako okuwa ku magezi wamu n'okulaba engeri gy'osobola okutandikamu faamu eyo osobola okuba ku namba z'essimu oba okuteeka message ku whatsapp ku namba ezo z'olaba ku screen projects ezo zonna z'olaba mu video wansi Matnak Express Service Company Limited y'ebikola ne bw'oba oli bweru wa ggwanga tusobola okukolera bulungi ne tukuweereza business kubanga buli step gyetutuukako tugipostinga ku mikutu gyaffe egya Facebook wamu n'egya YouTube osobola ogenda ku Facebook page yange eya Nakauch Mariam Yugi n'olaba projects ezo zonna buli lunaku nteekayo okusinziira ku stepu gye tubeera tutuuseeko twesige tojja kutwejjusa mukama abawa omukisa abanjagalire for today I sign out.